Breaking news. Ate mwasu za mtiamwe awuliza wange akawungezi akalunji. Ate nganera amawulide agaka gwao obugi wacho na bagereka. Queen of Buganda Sylvia Nagginda revealed she has a set of twins with the Kabaka. Mwena mwena bade umanyiti. Queen alikuchi, Queen alikuchi. Ate wacho avudeo na tegeza intino. Alirubuto ate olubuto rali na rabalongo. Ate ngamunaye te wali nyiniro okujako Kabaka. The Queen of Buganda, Sylvia Nagginda, has revealed one of the king's most sacred of sharing a set of twins with the Kabaka. Bantuanji nyo avudeo na tandika ate. Commenting. So wait a minute. Subscribing, liking, sharing, watching, or like, comment. Buying a new bagambi dala. I talk with a royal queen. Oina bangate okuma eliama checho echimufula na wagereka wa Buganda. Buying a new bagambi mukamba. Congratulations to you na wagereka. Ate buying bagara kumanya amanya gawe. Ebifaananyi na buli kimu n'ebira byonna ngenda abate mpatuusaako wagano wabadde ogamanyi nti no the Queen of Buganda Sylvia Nabagereka nti ayina abalongo babadde azze akweka okuva kati n'ayatula nti no abadde ayina abalongo ba Kabaka.